Nsinkane no minister government ezebitunu Rafael Majeza asabiba na Uganda okulembeza ebyobulimi bwatyo n'ategeeza ng'eggwanga nti bikulu nnyo mu kutumbula eby'enfuna n'okukakasa nti ebyobulimi bitambula bulungi mu myaka egijja. So tukiteekemu amaanyi nga bannayuganda tulime naye tuwongere n'omutindo mu byebyetu. Minisita Rafael Majeza agasseeko nti kyetaagisa nnyo okukozesa obukugu obw'enjawulo mu byobulimi omuli n'okuteekawo enkola y'okubunyisa amazzi okwongera ku mutindo era n'okunoonyereza omusingi gw'ebyenfuna mu ggwanga. Ze tutadde mu irrigation schemes okuyamba kufukirira ebirime byaffe. Nali mu Alibitong ne tusima amazzi ate nga gagenda kuyamba amaka gawera nga ebikumibira wamu n'amasomero ne town. So twagala kubayamba kubanga amazzi bwe bulamu ate nga amazzi gatuyamba mu bya food security mu by'emmere wamu n'ebyobulime n'ente zaffe zeetaaga amazzi. So tubasiimya nnyo kubanga we bali ate bategeera bye twetaaga ate batukkiriza esente zaabwe tuzikozese nga bwe tulaba nti kijja kutuyamba kwongera ennyingiza mu maka n'okwongera kutambulira ku y'omubaka akiikiridde ekitongole kya Lives and Livelihood Fund abali mu Uganda kati asemye nnyo pulojekiti eno etongozeddwa olunaku lwaleero yagambye nti etunuulidde nnyo enkulaakulana ey'amaanyi. Very excited to be supporting the Lakes Project in Uganda. I think we see the incredible power of the Integrated Agricultural Development Program to build, to contribute to lives and livelihoods, to contribute to female economic empowerment. Bo aba microfinance support center mukogera ko naffe ku project eno batubulidde ngeri project eno gyegenda okuganyura mu bannayuganda wamu ne wetu same rural income employment enhancement project twagitandika mu 2010. Program weyo twagikola ne tujimaliriza bulungi nga tu support inze programs projects ziwerera dara 10 mwemu atenga beneficiaries baffe bali emitwaro 450 kumpi 460,000 beneficiaries to create inze employment esuka mukakade kamu emitwaro 2 abantu abafuna emirimu ku program weyo bali akakade kamu emitwaro 2 kati ku lwo kugobo bwe twafuna mu project eyo ne nokuyiga kwe twafuna n'obukugu bwe twafuna era ne tusemba tuberenga tukola program eno ya local economic growth. Karuna Chibule, Dot TV, Amasukulu.